Palaso yafunye abantu abaddala. Drive Palaso zokka zaakuba okulanga ekivvulu. Zikumala okukyusa obulamu. Oyinza n'okubeza sente ozirabangako. Ekivuli ky'omwana mulenzi Palaso kikyayogeza abamu obwama era nga ku mulundi guno nkyekinzeeko ku full figure kosate ne Lily Puzzle muganda wange. Ngenda kusaba video osooke ogimpeere like kosate n'okusubscribinga kasita obeera nga tonnaba muganda wange gwe alaba Jaminat Yugi. Nkugambye ekivulu kya Palaso ekyali Erugogo Sanyu Festival kikyayogeza abamu obwama era nga ku mulundi guno nkuleetedde video 2 kosate omukyala full figure ne mwana mulenzi munangate Lily Puzzle nga boogera ku kivulu kino eky'omwana mulenzi munangate Palaso. Naye maaso awo ngenda kubeera nga ate njijja Koko ne Eddie Kenzo maaso awo, naye ndowooza ngenda sooka n'akatambi kano munnange aka full figure ate munnange kikyayogera ku kivulu ky'omwana mulenzi munangate Palaso ate maaso awo njigyeko ne Lily Puzzle katono nnyo. Palaso yafunye abantu abaddala. Era kamera za drone zabaddeyo nga zikwatira ku drone. Mulekerawo okupulitendinga n'okwerimba mu mind. Palaso yafunye abantu ate ne sente yazifuna. Ankibaddemu. Kye bayita sente, Palaso agenda ogenda mwayo show. Nga sente azirina ze bayite sente. Nga bazimuwa. Muve ku bantu bayina emikwano. Muve ku bantu bayina emikwano. Nalere Palaso muyimbi. Era alina music. Baina legacy yaba Mayanja family. Oba mwagala bate mwagala weeri. Temuna kimugenda kujikwa temuli bakatonda. Nga bwawulidde bwatyo full figure ng'ayogera ku kivulu ekyo. Kakati era ku sayidi yemu mbadde ntambula awo ate nengwa katambi ka Lily Puzzle nga naye comment munnange zaali mukusa ate ku kivulu ky'omwana mulenzi munnange ate Palaso tezaawukanyeeko n'eza full figure esayidi eno. Kakati nno kansooke nkuweko katambi kano ate maaso awo njije ne mwana mulenzi munnange ate Eddie Kenzo. Omuntu n'ategeka ekivulu Erugogo mugagga. Drive Palaso zokka zaakuba okulanga ekivvulu. Zikumala okukyusa obulamu. Oyinza n'okubeza sente ozirabangako okulanga ekivvulu. Drive banners amafuta ye motoka eyita mu Kampala abasinga mutero gira ba drone. Oyinza n'okubeza sente zikwatangako nga tolizirabako mpaka lw'olifa ezikola ekyo kyokka awo otegeera ng'olituuka kufa tozirabyeko ezikola ekyo. Kakati twogera tugende ku Lugogo bagipangisa almost miliyoni 9. Oyinza n'okufaanana nga tozikutte miliyoni 9 ze Uganda ate ennaku zino zazibuwalamu. Lugogo eyo genda ku Bidongo event gibalire miliyoni nga 8 ku 10. Fenoni ya miliyoni mekoba miliyoni ya bazimeka kubitegeera gravity yatera okunga simanyi waliwo event ye miliyoni 25 zemmeka olwo tuyingira mbukadde 10. Otegeera tuyingira mbukadde 10. Kuba Uganda wotandikira okutegeera nti otandise okusituka nga account yo kasitogira bangange eyambuka obukadde 10 manyi otandise okusituka ambiye enfuna ojirira otandise okusituka mu byenfuna otandise okwambuka mu bukadde 10 miliyoni 25 tolinaabo tolina sente. Because for us we are focused on winning, bro. Efe twajja kuwangula. Era bwe kikibalumye emmeme ne bawulira nga bajjula kwabika. Fati tugenda kuddamu. Tetukola era. Twakugambyeko, tukugambako ne tukugambako bwe tukugambako. Fe ne tukugambako ne tukutegeza ensonga nga bwe ziri. So it's gwamanyi oba tuddamu oba totuddamu kubanga fe tetujja kuddamu tuli busy. We are busy. Naye nga byebyo era nga bwawulidde munnange obutambi obwo bubadde butwedinga wali ku mikutu egy'enjawulo.
Okay, kakati katugende mu maaso esayidi wano. Omwana mulenzi munanga ate Eddie Kenzo ali mu kushootinga video ku luyimba lwe oba ku projekiti ye empya Masanare. Esayidi eno kakati nno okusinziira ku dizayina eyamudizayininze yafubye okulaba nga munnange nga ajjayo kala yonna ng'agiggyayo eya red okuleka mpozi engatto ezo zibadde za black naye ng'era okusinziira byonna byonna munnange byabadde ayambadde kubanga ebiseera ebisinga nti no black atera nnyo munnange ogendera ku red atera nnyo munnange ate ogendera ku red kakati nno ne dizayina wa Eddie Kenzo naye kye yakoze munnange wali ekifo kibadde kyonna kya red okuggyayo munnange ate amakulu ga vidiyo esayidi era nga bwe twogera munnange ate ku bayimbi abambala mu vidiyo Eddie Kenzo by the way era nga naye tosobola ate okubeera nga omulekayo tosobola butamuwa credit mu ekyo munnange ekyokudizayininga wali vidiyo ye ye omwana mulenzi munnange ate Eddie Kenzo esayidi eno era nga bwentu bwe mukyekinzeko kakasa nti no subscribinga ebisigadde byonna oba ogenda bitulekera update oba ogenda zifuna esayidi eyo gwe kasita obeera nga osubscribinze ate obeera nga omaze kiba kiriya nnyo wali wonna ngenda kubeera nga nkomawo mu maaso eyo n'ebirala katono nnyo bwenti.